nkuletedde ebintu nga 6 nga bino byoyagala toyagala mukama we agenda bikugamba nga wakatuuka mu kiyumba kye. Vidiyo eno yaba newcomers bakadaama abapya naawe ateekateeka okuba nti otravelinga. Bino ebigambo bosi wo wabikugamba tebikukaabya. Njagala okimanye nti buli muntu yenna abiri oba babimugamba, so ebabikugamba tebikukaabya. Njagala otuuke wa bosi wo ng'oli Kadaama Promax. Ekisooka, bosi agenda kugamba owunya. Kadaama otandika okuwunya nga wakatuuka ku airport Entebbe n'otandikirawo okuwunya. Era olutuuka mu nnyumba ya bosi wo ajja kugamba owunya. First week, bw'aba atidde okikugamba direct, ojja kulaba ng'akubuuza nti oyina perfume ng'omanya omuwunyidde bubi. Oba ajja kubuuza wanaabye ng'olwomanya omuwunyidde bubi. Oba ajja kugamba genda onaabe. Kasita akugamba ebintu emanya omuwunyidde bubi olwo owunya. Ekyokubiri, bosi ajja kugamba oli mubi. Oli mubi. Ne wonooba mulungi nnyo nga bakuyuwako amata ne baganywa, ajja kugamba oli mubi. Naye ekyo akikugamba gwe okukaabya oba obeere mu nnyumba ye nga etofiitinga ajja kugamba oli mubi. Ekyo ajja kikugamba. Naye wabikugamba tebikukaabya, tokaaba mbu bangambye empunya tangamba ndi mubi. Ebyo buli Kadaama yenna ebigambo ebyo byamugambibwa. Abamu nakati bali mu mwaka naye bakyabibagamba. So kati beera Kadaama Promax. Okiwulira? Lwaki akugamba oli mubi? Ayagala obeere mu nnyumba ye nga owulira naawe tofiitinga mu society, you know? Omanyi omuntu era akugambye ko oli mubi. Yes, ekyo ajja kikugamba. Ekyokusatu, bosi agenda kukugamba nti toyagala kukola. Kino kijjirako bino. Toyagala kukola, Eva obeera ku ssimu. Oyagala kulya buli ssente zange nkuwa za bwereere. Ebyo ebigambo agenda kubikugamba. Ne bw'anaaba nga takulabyeko ng'oli ku ssimu, ajja kugamba Eva obeera ku ssimu toyagala kukola. Kati wabikugamba, gwe sigala ng'olyokke mu mbeera ze eza bulijjo kuba gwe okimanya emirimu gy'ogikola nga bw'olina okugikola. Ebyo tebikukaabya. Ate bayizaye wakugamba nti toyagala kukola, mugambe ekigambo kino. Bw'oba olaba nga sikola, nziza ku office. Ekyo kyokka kigenda kumumala. Tajja kuddamu kikugamba. Kubanga naye aba akikugamba naye ng'akimanya emirimu ogikola. Oba okitegeera? Aba abikugamba naye ng'akimanya emirimu ogikola. Kati gwe wakigamba toyagala kukola, Eva obeera ku ssimu okola gwakulya ssente nkuwa za bwereere. Mugambe oba olaba sikola nzizaayo ku office. Kubanga gwe oba okimanya emirimu gy'ogikola nga bw'olina okugikola. Ekirala, bosi ajja kugamba ngenda kuzza ku office. Bakikozesa nnyo. Ngenda kuzza ku office. Naye nkwegayiridde. Mukama wo bw'akugamba nga nti ngenda kuzza ku office, tokaaba tomwegayira, mugambe it's fine. Nziza ku office. Tokaaba totya. Ebyo babikozesa because bakimanyi babosi abamu nti Uganda tuli banaku nnyo. Era ogenda okuvayo ogamba nti kogende ewuwe omukolere ng'akimanyi ti bw'anaakugamba nti ngenda kuzza ku office ojja kukaaba kuba amanyi munnange oyagala ssente. So bw'akikugamba ngenda kuzza ku office kubanga toyagala kukola, mugambe it's fine. Ojja kulaba abadde yeegiraagira. Agenda kukyusa tajja na kuzza ku office. Ayinza n'obutaddamu kikugamba kuba omulazi olyokke nakyo. Okitegeera? So ka video kano kasindikireko mukwano gwo gw'omanyi nti agenda kutravelinga. Oba kasindikireko gw'omanyi nti yakatuuka mu kiyumba. Ebigambo bino bibaluma nnyo. Bosi agamba mpunya era nze mbu mpunya buli ssaawa. Oteekeddwa okimanya Kadaama awunya. Owunyira ku airport e Uganda nga tonnalinnya. Yes. Njagala obeere ng'oli Kadaama Promax. Ng'ebyo ebigambo tebikyakukaabya. Gwe kasomanya nti buli kimu kikola nga wolina okikola. Ebyo ebigambo ebyo obiraba nga we mbikugambye. Ogenda kubiraba. Era agenda bikugamba. So, video eno katugikomye wano olunaku olwaleero. Kusaba gwene yakanneeyongako ku YouTube channel yange. Nyamba obe ng'ate osubscribingako. Subscribe, like,
comment and share. Bw'okinkolera ekyo kiyambako video kuba nti etambula ate ne kiyambako ne channel yange okuba nti ekula. Kambaagalize ate olunaku olulungi, ekiro ekirungi, mubeere bulungi mwenna buli omu w'osinzira okuba nti olaba video zange okola kyamaanyi nnyo. Mumanye nti mbaagala nnyo nnyini ddala. You are Yahweh.